enkuba yazze nga yaamaanyi ng'eri mu kibuyaga. Abatuuze ku byalo bitaano okuli Kyangu, Gayaza, Kyanakibi, Kaabulunga ne Bukomansimbi Town Council bye balozezza ku bugambo bw'enkuba. Kibuyaga yazze nga mungi nnyo. N'asooka n'akuba ebbaati lyagwe erya kasooli ery'ennyumba n'alibikkulako. Eryewanika waggulu mu bbanga. Nagenze okuddamu nze okwetegereza okutegeera. Nekisenge kyenu akimaze okuyika. Awo tuzabasiba mu 10 namutiko y'enkubona balese tebalinawo ebigika lubulu bali kutikula obusiya ku mayumba gaabwe. Amu kwa tuze tubasanze betetenkanya nga badde abiriza enju zaabwe. Nasize wa neighbor yantaasiza abaana baddukidde wa jajjaabwe. Nasize wa neighbor naye bannaye nsaba buyambi. Ekino ekigambo kye nnakudde kasaka. Abandi basigadde mu kwemagaza olw'ebirimu okuli ennyanja, ebijanjaalo, muwogo, ebitooke okwonooneka nga n'emiti egyandi bataasisa kibuyaga agisudde. Emmere tetwasigazza era ogirala ebitooke biibyo byabudde. Muwogo yenna yasibuse. Kana amagezi ganneesibye, simanyi kyenzizaako, simanyi kyegenda kuliisa baana, baana bagenda kudda mu masomero. Aduka konna konna kayonoonesa ebintu byayonoonese. Twasigazza bulamu. Tewali kirala kye twasigazza kyonna. Ebintu byonna byaweddewo byasaana. Tetulina kye tugenda kulya, tusaba ku buyambi. Nalima omusiri guno ogw'ennyaanya guli mu yiika 2.5. Yiika 2.5 naguteekamu miliyoni 18. Ne ku 18 sijjeemu yadde miliyoni emu. N'olwekyo mbadde nsaba Pulezidenti Museveni annyambe. Ne mama nabanja munziruukire kubanga ssente zaali zange zaali za looni. Gala kuwanjagira gavumenti eddemu nga bwe twakoleka gologolo mu town council n'ekitanda eddemu edduukirire abantu bano n'ebyokulya n'amabaati n'ebirala ebikozesebwa mu kuzimba kuba amayumba g'abantu gaweddewo. Mu ngeri emu bbiri abaddemu kibuyaga w'amaanyi eyonoonye amayumba g'abatuuze mu ggombolola ennambale mu disitulikiti y'eyiganga amayumba gasoba 50 gasigadde ku ddimba n'emmere eyonooneddwa. Abatuuze abasinze okusaba babeeya ku kyalo erese nga amayumba agasinga kwe gaagudde. Twabaire tuli mu nnyumba empeko gyabwere gyakola ki yabwikula amabaati amatafaali gaagwa. Tweyanaku twatoola gy'abaana abaana baakosebwa. Kyekyaba kubye matafaali ate iwe okosebwa otya? Nze na matafaali n'agankubye gaakuba n'omuwere. Matooki bone mwana wange kiri awo kidabaada kiri kudabaada budabaade aye enzira asobola kunamba musaada yawumula era yandekera abaana 18. Fendisula n'abaana amabaati gebufunze bufunze enzira bwendi bwendi. Ndi kusaba mundiruukire munambe lwakisa ndi bubi ndi kufa. Ndi sabira gavumenti abazira kisabo nabona baide irenzi wano bayambe ku abataka abafune kibuyaga ono. Ti abantu bazirage bali kusula kubira gavumenti omulanga ebe kunikyekola nadala ofiisi ya OPM ofiisi ya disaster management fiona nanyemo naye bantu bakye bakusakidde gulino lwa Bukedde TV.